agaana okubala ate yadize eri Muganda. Naye nga ndi muzadde. Ndi musajja muzadde. Nze yakola nga bwe ngambye ndi musajja eyakola education Makerere University. Nemalaawo netambuza obulamu bwange nenjoininga film industry kubanga najoininga my vacations nyafuna netandika obulamu bwa film bwetyo. So neziyanga nkikuba nensoma university nga ndi mu film industry paka olwaleero. Nkola n'emirimu emirala ndi musuuzi ndi MC nga gwe wadde nti bakazi gwosinga mu Uganda naye ati ndi MC ekyamazima oli good MC kyokugamba. So ndi MC nkola emikolo egy'okwanjula n'embaga. So lifestyle yange etambulira nnyo mu entertainment sector. Then okola ku TV. Kati ennaku zonde ku DBFM kweli katono nnyo. Amakulu ndi mu entertainment industry nayo egyana ezitowa zesikula butundu bwa 10 ku ndani. Kulwengera bagano bo. Ezibuwalamu ate no. Abantu kati atenze characters zentwala. Jukira zibeera bosse. Kati wekanga ng'abantu balowooza nti ziri kalina z'okozesa motoka agakabi byonna babikutuumako. Kati buli bakusanga baba balowooleza mu mpaayo dola mpaayo kino ng'ate oluusi naawe oli mu mbeera ate bagamba mpaayo kino. Kati owunzikanga olina okubeera ky'oli. So nze bwe nategeera art nagamba nti the better way to go nina kutambula nga bwendi nga sifeekinze life. That's why tebinzibuwalira nnyo. Ababa bamanyi nti omukulu ono azitowa bw'ati. Naye nga oli taata kika akyewaka. Ndi taata asingayo okubeera humble. Ndi taata asingayo okubeera omulungi omwangu atayinza wadde kusitula ku ddoboozi eri omwana oba omukyala. Abakyala olina babeka Mwebe? Abakyala nina omu nsi yati nze ndi mu katoliki by religion. So nina omukyala omu. Ekyamazima ndi muntu eyeegombesa omuntu yenna bwe yandibadde naye. Ndi taata afaayo eri famire ye. Ndi omuntu atalabankana na nsi ate ndi muntu omugongo ennyo. Mu movies z'ozanye oba films z'ozanye njagala onguleyo film gy'ogamba nti eyo yeyandeeta okubeera nti manyikibwa nga bwendi olunaku olwaleero. Filimu eyandeeta teyali sebi. Yali filimu nga bagita ekibambulira. Yali first project eyamanyisa Kampala yenna. Naye yo teyagenda viral nga bwe twatandika series system. Bwe twatandika system y'okuzannya series zo zawideninga nnyo characters zaffe abantu ne bongera otumanya. Mu series filimu ekyasinze nze ng'omuntu bagiyita Amakungula. Nazanyanga omusika. Eyo yandeeta nnyo although ate okumanyika n'abantu okwagala ennyo character. Nazanya n'omuwala bamuyita Diana Nabatanzi. Filimu bagiyita Entunnunsi. So eyo ye yagenda ennyo mu eyo film. By the way, I almost told you Entunnunsi eyo. Anyway, kati weyongereyo. Ki ekikunyiza mu bulamu obwo obwa bulijjo like as a normal Peter Yiga? Ki ekisinga okunyiza? Ekisinga okunyiza ng'omuntu ekirime ye muntu ali satanic. Nga ate anforcinga okubeera nti akifuula real eri nze nga ndaga nti all of that day nga akimpushingamu kinyiiza nnyo. Kiki esinga okwagala mu bulamu obwo? Kyesinga okwagala ng'omuntu njagala nnyo omupiira. Active n'ogulaba. Mpagira KCCMC mu Uganda. Naye nga nina omukago ne Wakiso Giant okuba boss. Musa mukwano gwa kati yongendayo olw'omukwano ogwo. Ebweru ndi musajja wa FC Barcelona. Ndi mu Catalani. Ate national team mpagira Bufalansa okuba we nazaalibwa. Anyways, twagala okutegeerera buzibu ki bw'osisinkane mu industry mw'oli ng'omwami? Ng'omwami. Naye bakyala tulina ebizibu byaffe bifaanagana. Abambi gwe nga gwe biriwa by'osisinkana? Ng'omwami ebizibu by'osanga osooka n'okuna challenges nnyingi awaka okuapprovinga omuntu gw'obeera naye. Yes, nti bw'ondaba ne Candace tubeera just tuli mu acting. So kizibu nnyo okissa muntu oyo paka naye gy'okiruka mpola paka bw'akitegeera omuntu oyo. Point one ne families zaffe
zituuka ne zitukyawa kubanga naawe oli mu industry eno osobola okumala omwaka nga togendangako mu kyalo gye bakuziika emikolo egibaayo tosobola kubanga weekends tubeera tukola kino na kiri so weekanga nga famire ekukyaye kubanga oluusi omugaati ku mmeeza toleetawo mungi nnyo ate kusinga olumu abanene nnyo mu famire abagagga ennyo kati nga batandika okucriticizinga nga bagamba ate atulaga ye mugagga ennyo otegeera embeera so ofuna ekizibu ng'ekyo singa tewali muzanyi wa firimu gw'oli olunaku olwaleero wandibadde ki singa saali muzanyi wa firimu nali nja kulemera nnyo ku mupiira kubanga ye talenti mu nsi gyensinga okwagala oba wrestling ono w'abazungu ndi mulungi nnyo mu ye negezaamu ate ng'omuntu mwagala nnyo gwe muzannyo ng'ogyeko omupiira gwenzizaako ekikolwa kimu ekiyinza okunafuya singa omuntu aba akikoze nonafuwa ekikolwa ekiyinza okunafuya ekikolwa ekiyinza okunafuya ndowooza kwe kunkwata oba mu bwenzi ne bakwatira mu bwenzi kubanga kati nti abakulu bafaana ekereziya eyo n'abantu ab'obuvunaanyizibwa nga mmwe ne bagamba bamukwatidde mu bwenzi ekinafuya nnyo kiki wali weewuliddeko nga si kituufu naye ng'abantu bakakasa nti kituufu nga oba toliiwo omuntu agamba aliwo ati mwami Conrad bitayira abantu bampayiriza nnyo kati gye tuwangalira tugeze ku house gye tukolera movies na biki incidents ezibaamu effujjo zonna tugeze bayasiza tv ku seeti waliwo gwe bawulidde ekiro nga akoze ekintu nze gwe basooka okuva nga nkyali mu kusoma paka ku lwaleero nti nali staboni naye kati neegula n'entereera naye ekintu ekyo ekikolobero ekyo kintambulirako buli wembeera enne mistake egwawo kebutaba bubbi na bikolwa byabwe nze ebirabire ebya bulijjo ne bwe mbasiza ekikoze karakita ki esinga okukaluubiriza wadde oba oli awo osobola ogyekakanungiza okuzanya kalakita esingira ddala okunkaluubiriza kalakita ya laavu saagala zizanya olumu bazimpa ne kalakita endala gye saagalira ddala eziri kalico nti zanyanga jjajja mutwale omulwadde mu ssabo ezo era olumu ceo yansindikako nali directinga kasiini akamu nga kakuyingira mu ssabo abaana nga nina obalagira mu ndeeri nakalubizibwa era nga ebyamu byogerera bweru kubanga kiri horrible jeni twagala era otubuulireko oba mulimu omuntu gwebamuoba nomubuuza ebibuuzo naye naye nebikusuukako anyways leero ozuusa okumanya tekibadde ku mutwe gwe wozukidde bwoti leero ku makya wezukidde ku makya engalo zikedde kunsiiwa nnyo bino byebagamba obeera kufuna sente nayinza okulaba obudde buwungeera paka kati sinafuna naye ngaoyisemu nammeka wano wetuli ninamu 10 nobuuza bubuuzi subiidi mazima ga mugulu kale ng'omuntu omulala yenna owetabuhamu kati ofuuse abakono omuntu inspiring njagala okukkiriza nti naawe olina omuntu gwatunuulira nogaa nti omuntu oyo ankolera njagala mbeereko awaka oba mu movie industry mwoli ngamba awaka oba ebwewe gwanga waleewaka ennyo awaka bali babiri naye kansoose eyasooka omusajja bamuyita abe mukibi nkaaga nali nkyasoma nga baleeta emizannyo omwami sinema ewaffe Masaka nga mwagala ng'omuntu kati omulala ya inspire nga movie industry etandise bamuyita Ahmed Lubowa njagala ombuulireko bw'olowooza lwaki abantu bagala nnyo okulaba scenes mwoli gwenga gutwala neweerowoozako gamba why people love okulaba scenes mwobeera sinzizanga abantu kye bazaagalira abamu abazaagala nti character zentera okukola si nnungi ziri disgusting mu maaso g'abantu ne mu nzikiriza y'abantu abamu nti ndabikira mu mbeera eziringa ezijooga abakyala ezinafuya abalala ez'okwegaggasa n'okwepanka kati ate abantu abamu babirecevinga nga waliwo babibakolako mu reality so newekanga nga abantu tebazaagala naye wekanga nga numbers nyingi zizaagala lwa nsonga
zireeta that small bit of drama mu project yonna ebeera ekolebwa ne wekanga nga n'oli akukyawa atandika okufuna that feel mbale message gyenderivalinga eri abo abasajja abakola ebikolwa ebyo eri ensi oba oli abo abantu balekeraawo bikola n'ebirungi byemandubirira abamu babitandika obikola size nzikiriza omuntu zakkiririzaamu ebyennonono bagamba wokera makya n'otambula n'osanga omukyala saba bosaza ebintu bwebityo obikiririzaamu never siina sisobola bikkiririzaamu lwa nsonga katonda atugamba buli kitonde kiina omugaso n'omukisa gwakyo kati bwotandika okuŋŋamba bw'osanga embwa todde bw'osanga omukazi watodde biba bifu era kati nkikakasiza lwaleero engalo gambye zakedde kunsiibanjagalera okubireko abasajja bwe mwalina kimuyisa omusajja ng'ogyeko ekiri common mwami Conrad Nitayiga kyekikufuula omusajja to claim that you are a man kiriwa ekisinga okunfuula omusajja yonna gyemba paka waka principles entambulirako namba 2 nze ne bwe mba ndaba ekintu nti kinene nnyo abamanyi ngamba kisoboka nange mba nkiraba oluusi nti tekisoboka naye I give it try several times up to when kimekinga so ekyo abantu ababeera nange oba abantu abanzikiririzaamu nti omusajja oyo bamanyi nti nemerako kikyosinga okwekyawako gwe nga gwe okwekyawako kyandiba ekikolwa kyova ojuliza maama wandibaddewo anyways bwe tumanyi abangi mu Climax nga eyaliko Mirembe Mwebe n'afuuka Keira Mwebe olw'ensonga z'olaba gwakubeera omuzannyo ogwo by the way mulina shows tulina shows era bwe wampadde akakisa kano nebaza nnyo management ya Spark TV kubanga mulwaniridde artways ekyo teri akisinga mu nsi ya Uganda okuleka Spark TV mwebali nnyo mwebali ddala badde ntyo kyogera bannaye kanjogera ekigambo kino nga 17 18 ne 19 Friday Saturday ne Sunday tugenda kuba n'olulaga olumu nga tutandika ssaawa emu emitwalo 3 ku mitwalo 5 VIP tuli ku theatre La Bonita so mbadde nsaba abantu bajje this time nti nange agenda okuzannya omuzannyo guno mukyanganzaalibwa mbadde ssabangako management ng'etegeka bwetyo twafunye ba instructors okuva e Nairobi tumaze nabo wiiki 2 ebyambalo bye tugenda okwambala byalagizibwa bulagizibwa kuva bweru so buli kimu naffe abazannyi tuli excited so kati gwe omulabi ogenda kubeera more excited nsaba ensi n'ensi gy'oli yonna fisaamu akasente ojje olabe nga bw'osoma that is emitwalo 3 n'emitwalo 5 tugenda kubeera olwakutaano olwamukaaga ne Sande naku 3 nawe nga kubeera ng'omisinga kulina sente zo zonna zirabe obeere ng'onyumirwa otole ku kyemanyi ndowooza ogenda ashuwati uzawendi ebamire gyendi musaayi but anyways Roscoe Marcus bateekamu sente obulego Spark TV munnange bakugamba neyanza nnyo neyanzeege mukama wange akyazizza Spark TV ne nebaza management yonna producer senior producer mwebale nnyo tuwa mukisa ne tujja ne tuyisaawo endowoozi yaffe platform eno gimu aba artist nzikiriza ntumire muwala wange Sierra nkwagala nnyo that loves you so much n'abakulu kusomera abakulabirira sigenda kutumira mwana yenna olwokuba nina bangi sigenda kutumira musajja yenna lwansonga siinayo n'omu naye tusinkane ku ssaawa 4 n'ekitundu mu live wire nga nine flag y'amawanyi temwerabira lwakutaano lwamukaaga emitwalo 3 n'emitwalo 5 Climax erituddawa Theatre La Bonita